Yes, naye ne bano abasajja bano betugamba. Example again, Pastor Tom asobola okukola ensobi. Tetuvayo ne tulowooza nti he's the supreme. Asobola okukola ensobi era ensobi zenkugambye ze example zenkuwadde. Nti nze nalabako ono yayokya ebifaananyi bya omuntu we yafa mumanyi personally. Ikinenga yakijja ku church. Yes, yakwata ebifaananyi n'abyokya. N'akwata engoye empale n'azookya. Ez'omuntu afudde. Ninga ezize nti kati teri kuddamu kwambala mpale. Okay. Ndi mukazi siddamu oba legging oba jeans oba just trousers siddamu kwambala mpale. Ninga oyinza okwesanga pastor yakikoonako omuntu ye out of their mind na interpreting birala. Nze nkuleetedde examples nga nazirabako tebazinyumiza. Don't you think we have to blame it to the people, to the flock, but not the pastors? Kuba ye ono yaba akoze interpretation yenkyamu omusumba oba onenya waki. Anti musumba yayogera ku kiku ky'empale. Oba okitegeera nti empale aba yayogera ku kiku ky'empale. Tewali kizibu kya kutereka bifaananyi bya muntu wange yafa somewhere as a remembrance. There is no problem with that. Oyo omuntu tayinza kubanga yakijja waggulu. Pastor talked about it. Okitegeera nekireetera ono kwegamba abantu nga bw'ogambye ba followers waliwo balina levels ez'obukulu mu bulokozi. Waliwo abakyali ku mata ku bbeere, waliwo abatuuse okulya ennyama. Gwe ng'omusumba oba handolinze otya nga Pawulo bwe yagamba nti kati mufuuse machuwa kati nina obbawa kuki ku nnyama neera ne wembawo ennyama amagumba ngajjamu because temunnatuuka ku eyo level ebawa nnyama nga mulimu n'amagumba. Kati abantu abamu kye baganya okutegeera nti bano abasajja nga Pastor Tom gwe muvuddeyo nnyo ne mwogera bingi, abamu okuvuma abamu okutyoboola. He's not a saint. Waliwo akyama naye ng'asobola okuba nti ye ali ku mulamwa. We can't compare him with bano abasajja abalala. Waliwo yakompare ebyo ebiboozi byaba Bujjingo temubiteeka mu pastor gundi. No. Naye asobola okuba nga yasobya somewhere somehow in his preaching, in his ways. And of which tekitegeeza nti tetulina kumwogerako. Tekigaana kumwogerako. Yes, every pastor ate tekifuula nze mutuukirivu. But these guys tebakyagambwako, by the way. Tebakyayina muntu yenna abagambako. Tebakyayina Nathan oyo yajja n'agamba gundi wakoze ensobi, oli musajja wa Katonda naye wakoze ensobi. Tebakyabagambako no. Because wokyogerako bagambako endiga zennyini ezandigize nazo ziba shieldinga bushieldinzi nga zivaayo n'ebiso obira ebiso birabira mu comments. And of course I came expecting that. When I knew there are people who are gonna come out here. So simawulire. Comment eyo yeddayo kuli okwokya ebifaananyi. Yesu bwe yajja teyajja kujjawo culture yaba Israelites oba aba mwe yazaalibwa, era yasigala circumcision yasigala ekyaliwo, obulombolombo bwabwe yabulekawo. Gw'omulokole bw'ovaayo n'ogamba nze saabya lumbe, nedda gamba nze njabya olumbe naye sigenda kukola kalombolombo bwe kati. Bino yes naye nga nze ngenda kuba musika, ngenda kusika naye nze mbadde nsaba ensuwa tebagimpa, sikwata ffumu naye ngenda kusika era obulombo bwo ngenda bukola bwe buti. Yesu yakikola.
okitegeera naye gwe ovuddewo nga oyo bwagambye zesiziika nze ebifaananyi mbyokya empale ogwo musango kwegamba ebintu ng'ebyo. So that is a good comment. Kitegeeza nti saze in attack of Pastor Tom. Nenyongera okujjukiza nti gwe eyeetaaga of course abagenda okusiigira langi mu ggwanga Uganda, ali mu kibuga Kampala, ali ebweru eggwanga nenga business zo zikolera mu ggwanga Uganda, osobola okwekwata banafa ba Ebenezer Painters basanga mu kibuga Kampala era basobola okubeera nga basiiga ekizimbe ky'olangi okwetolera eggwanga Uganda wonna. Ojja kubeera nga owuliziganya n'omukulu Lule Joseph ku namba z'essimu ezo okubeera nga mukwatagana bulungi nnyo, asiiga ekizimbe kyo langi egenda okusikiriza buli muntu ekuweesa ekitiibwa, ekizimbe ekikuweesa ekitiibwa olwa appearance saako n'okuwa look oba face, ekizimbe ekigenda okuteeka bizinensi yo ku mutindo ogw'ensi yonna beba Ebenezer Painters. Brand Pro Property Services Uganda Limited, omukulu Ivan yantegeezezza nti mwabali e Dubai, yes, estate says zolaba butereevu nnyo ziri available. Osobola okubeera nga naawe alinamu ku ssente bangu yagala yeso genda maaso okukolera emirimu gyo eweeru eggwanga naye mu Dubai n'ensi endala nga UK, USA, saako ne India sofa. Osobola okubeera nga ofuna ennyumba, yes, saako n'ebintu ebigwa mu kkowe erya real estate mu ggwanga Uganda. Osobola ofuna ploti oba ettaka wonaakolera emirimu gyo, business oba okulima oba okulunda n'ebirala byonna. Era ojja kubeera nga obeekwata Brand Property Services Uganda Limited na buli kimu ekyekuusa ku nsonga ez'ettaka ojja kubeera nga obeekwata. Weetaaga musaveya, weetaaga ki, buli kalonda yenna agwa mu kowe erya real estate ojja kubeera nga beekwata Brand Property Services Uganda Limited. Butereevu nnyo abali ku mukutu ogwa Uganda ey'enkya, tubaaniriza nnyo nate n'abatugobera ku mikutu gyaffe gyonna emirala, Isaac 1K, Solomon Kaweesa ne Alosia Smart of Media. Banange tubaaniriza mwe bali kubeera nga mutugobera gye musinziira mu nsi yonna, abategeera olulimi Oluganda okwetolera continents ezitali zimu, Africa, Asia, Europe, North and South America. Tubaagala nnyo ne continents ezitali zimu kasitobeera nga owulira olulimi nno Oluganda. Banange mbeebaza nze muzukulu wa Gamu nga Moses Wamala. It is yet again another beautiful day to have conversations and voices of reason. Ensonga zino ze tubaleetera zaaludde okulabika ate ne consistency okukikola nga oli consistent doing it over and again ng'ate era ebintu bimwogera si byemu ne nga byanjawulo kyamaanyi. Abali mu ggwanga erya USA, abali e Qatar, abali UK, abali Canada, abali mu nsi ezitali zimu, banange mbeebaliza ddala okubeera nga muwaayo obudde nammwe abali back in Africa, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudan, South Africa, Morocco n'abalala. Ensi zonna mwe bali kubeera nga mugoberera okuwaayo obudde, dedication, passion, saako n'okuwuliriza kikulu nnyo. For matters of clarity, bazze bagobera episodes ez'omunnyo ogweddemu ensa, njagala mukimanye nti we are not against anyone. No, ebintu bino eby'omwoyo bw'obeera nga ddala kituufu obikuliddwa osomye, kakati nze akunyonnyola ndi munnamawulire. I've interfaced, I've interviewed, I've interacted and I've worked. Kambidde mu Luganda nti nsisinkanye, mpayizaamuuko, nkolaganyeeko, ate era nkyazizzaako n'abamu ku shows TV ne twogera ku bintu eby'omwoyo. Bangi nnyo benze interactinga nabo, benze njogera nabo, nenkola nabo. Kakati ebisinga ebyogerwa y'ensonga lwaki ndeeta nnyo bannamuleeta, oleme kuleeta bantu nti oli yali gundi. No, that's why owuliriza amaloboozi g'abantu abali credible bemanyi nabo abakoze research. Twatandika okukola episode zino dda ne Pastor Male, nenzija Solomon Kaweesa, Alosia Smart of ne bannamawulire abalala bye twogerako
kyovola tetugenda ngako mu kooti, tetugenda ngako nti oli tumuwaayiriza, no. Ebintu bino byetaaga okuwa obudde muwulirize musengejje kuba tubiraba ate n'ebyomundu ebimu bye tuleeta. So we are not against anyone, naye twagala society lya weekend tumuleme kubeera nga tugoberera buli kimu. Mu ggwanga Uganda tusaba, it's one of the countries ranked okubeera abantu abali religious. Question is, why are we still ranked as the third world country? Why isn't God answering our prayers? We are not blaming God, naye tuyinza okubeera tulina bye tukola ebitatambula bulungi. Enzikiriza eya abalokole Bible gye nsoma yegamba ennyini nti olumu Katonda tatwanukula olw'okuba nti tusaba bubi. Could it be the reason? Or could it be part of other reasons? The fake prophets, the rise and mushrooming religions and fake prophets? Oba we need to ask ourselves what we know kwebuzebuze ebiri critical nnyo ebibuzo eby'omunda tutegeere. Otherwise bwe tunaleeta emotions and sentiments mu debate nga zino tujja kukomekereza nga ate tuwabye. So abantu bendeta twagala okushining a light, a voice of reason, nti tukwese obwongo bannange tubikuke tubikula amaaso. So we are not against any pastor, any religion, ne tutunulira ebintu bye bakola because maaso tugenda kuleetera the wealth these guys have accumulated. And the question is, how much wealth have you accumulated? Those are the hardest questions zenjagala twebuuze. Bw'obeera ng'oteekayo ezizo omusajja n'agula ettaka lya $5 billion, n'agula TV, aguze buli kimu mu famire y'olina ki? Wenjagala debate gwe tugenda okugitwala. Ate n'ekyokubiri, abamu abatiisatiisa, njagala okubategeeza nze muzzukulu wa Gabo nga Moses Wamala, sitera nno okutiisibwatiisibwa wembeera nga ndi ku mazima. Let's just debate reasons. Ate n'abamu abasumba bano oba bannaddi nja batuukira interview them awe mujja okutegeera nti si lutalo. So comments zammwe mu show yasembyeyo, show yabaddeko bantu bangi nnyo. Eddogo erisuse mu kkanisa lisuze Endiga kutebuukye wuno bwino n'obukodyo bwabwe oba bukodyo bwabwe. Omukulu Henry Ndoza yagedde ebintu awamu ne bibatabula, naye of course that's the debate. Tusuubira fena tugenda kukwatagana. Era omukulu ndi naye tugenda kubeera nga tuwuliziganyaamuuko ate era n'okulaba butawesobola okwanukulamuuko abamu ku mmwe. Omukulu osiibye otya eyo ye ewammwe simanyi kaakati. Sikusiiba ndowooza ewammwe kati osiibye otya yosewo? Yosewo ansiiye bulungi mpozi mmweyo. Right now mutusinga essaawa 7. Yes. Ewammwe ziri kikana mu 2. Ewammwe teziri 10. Yes sir. Yeah, bwe kiri. Obulamu bulungi. Obulamu si bubi, weebale kunkomyawo. Yes. Yeah. Out of egundi zonna ze tubadde tudiscussinga. So yeah. Kirungi okuba nti nkomyewo era tunyumye. Weewaawo. Abantu baffe okubajjukizaako nti episode zino ze tukola omunnyo oguweddemu ensa tukkiriza nti bingi ebikyuse technology. People have been taken by events. Tuzze ne social media platforms empitirivu. I've seen pastors abakola obukodyo to attract audience over TikTok, over Twitter, over ngayagala kuza following. Bingi mujja kubimanya we tunajjira mu maaso era during the show nzikiriza mujja kubeera nga abamu mubigoberera. Abali ku mukutu ogwa YouTube of course abasembyeyo kubeera nga mu followinga. Abamu no sigenda basoma amanya kuba bamu temwagala batukiza ate we nakizuula. So I'll just read comments. Yeah. Era ndoze yoleyo sho tugenda kubeera nga twanukulamuuko abamu kummwe. Omukulu muganda nge Henry comment zino zikulaga ki? Ezabadde ku video yaffe. I think ziraga perspective very wide. Yes. Yeah, nti mulimu abantu ba mirundi ebiri. Mulimu abantu abali critical ku byoyogedde. Omanyi
waliwo constructive criticism. Yes. Kugamba that constructive rebuke. Ekkirizibwa ne Proverbs esibe yogera mu Proverbs wanji wonna esibe enogolayo accepting rebuke. Yes. In a way. Okitegeera. So nalabye nga mulimu abantu nga bali concerned about information gw'oleeta naye concern eno ne bagikuleetera with wisdom. Yes. Okitegeera. Yes. Naye ate ne mbaamu group endala nga bo really shallow minded. Nga olaba comment nga omuntu tagitaddemu kulowooza, omuntu avodde avumye, okitegeera ebyo ebintu nga debate agivulgarizinze. Exactly. Kwegamba nga ye tataddeyo n'agamba lineerindako. Kanku example si kweno video gye twasookera ddala we nagamba nti amakanisa nze nga kooyo okuzimbibwa. Eri eyasooka seeno video. Naye waliwo omuntu eyakomentinga, waliwo omuntu emu comment gye nalaba n'enseka n'engamba naye abantu, omuntu omu yagamba ono yeefudde Katonda takyayagala n'amakanisa kuzimbibwa. Oh my God, yeah. Oba ontegeera nti ye yapiikinzeemu line emu bweti n'aconcentratinga kwoyo nti ono yeefudde Katonda, wabula ate nga waliwo the general picture gy'ataatunulidde n'enkugamba bw'eba kuzimba amakanisa nga bw'ogamba nga program yonna bwe yali lwaki gonna gali concentrated mu Kampala mita 2 of each other. Yes. Lwaki tetutwala emasindi amachachi amanene and outward e Kampala nekireeta ne wano nti naye nga ate nti yes, churches they are so close but hospitals are distant. Ebintu ebirina okusevinga obulamu, ebirina okuyamba abantu, siga nti amakanisa gayamba naye the mushrooming churches mu community emu, mu parish emu enzo osanga mama church agasoba na 50. How many hospitals nga gabalokole naye muzikiti guli mugumu nga parish enzo kwesanga ekkanisa Church of Uganda erimu emu. And so abantu bazo comment nze bwento bwenazirabye ya comments perspective yange natu tent ndoza na days people are glorifying more of their pastors beyond the creator. Olina kugamba tuvire ku musumba waffe what and what, olina aleta ne perspective eraga nti omusumba we akola deliverance, so that perception, that perspective yenga akulaga nti omusumba we yawonya. So ndowooza olina akulagira ddala nti omuntu abulira enjiri eya righteousness. And I don't know, perceiving anti this is right, this is wrong. So okwongerezaako kwekyo mwami wamala nze nno era waliwo ezimu nagambye waliwo ezimu zetajja kulilayingako nnyo naye ate nga oluusi ziwabya ate nga n'abamu balowooza bwe batyo. Oli n'avayo n'agamba oyayogera ngaani muli wano kwonoona bulokole wamala kyanoyo otandise kwonoona ozze ku destroyinga balokole abo abantu b'oleeta beekwese mu balokole. Munnange nze nagamba nakulira mu kyaki emyaka gyonna era teri kintu kyonna kyenjogera, era nze mwami wamala soogera ku basiraamu. Sibamanyi kuba tobimanyi. Sibamanyi soogera ku bakatuliki bapoto, sibamanyi simanyi bibaayo nemba ne questions a right person yajja kuvaayo yabeera azoogerako. Okitegeera naye ku kino ekintu kyemmanyiiko nsobola okuleeta perspective ya waliwo omuntu kwaba era yabadde agamba nti oleeta bano abantu tebamanyi na bye boogerako. Munnenze ekintu kye simanyiiko nga bwe nkugambye ezo religions endala sizoogerako. Ate neyo point gy'ogambye mwami wamala edda nze nga bwe nkugamba nkuzaayo mu 90s early 90s amakyaki mainly tegalina pastor. Jamu bwe yankwatiranga ekibuye
nga nsobola okubuukamu awo bankolera kumpi n'ekibuye nga nsabira awo. Sande endala nyiza okwesanga ndi Makerere n'ensabira awo nga tewaliiko kino kintu nti ono pastor wange nze sigenda wala twanonyanga Katonda wali. Yes, you're seeking for the kingdom of God, not seeking for who does miracles, who says what. Yeah, you're right. Yeah. Era omuntu avaako n'agamba ffe tulekere pastor waffe omulekerayo nga bwali because nga bwe nagamba obwongo bw'abantu bwanjawulo. Waliwo abantu nga just si kuvuma kubanga ffe tetusobola kuvoola kweno channel. Omuntu yenna awulira nga avoola comments zonna zi welcome, naye nga bwe ngambe zinadde nzirabamu two segments. Waliwo abantu nga bavuddeyo nga bali concerned bagamba ye naye mukulu engeri gy'okyogeddemu wano otunuddeko eno. Yes, but you can go. So kyenjagala nnyo bannayuganda abatugoberera mutegeere nti ebintu bino abantu bangi references enjo kuwa bonoonya PLO Lumumba, of course Professor Lumumba we Kenya. Ndowooza oyo oyinza obutagenda nnyo gwa muwakanyo oyinza okubeera nga kunze because he is a scholar era siga nti atuukiridde naye he has done research over Africa and different continents. But he's a person eyandeta n'okuzuuka naye because I've met him not once. Nangamba nga statement gy'okoze ey'amakanisa amangi yayogera naga Kenya nti amakanisa bw'oga countinga osobola n'okumala olunaku nga togaweddeeyo naye n'obala amalwaliro agalio ne ngamba n'enzuuka. That's why I joined his call. Nanga nti Africans, we need to wake up. We pray on a daily, but corruption doesn't go out of Kenya. We pray on a daily, but bad leaders don't go. Chichi, waluchi tutakola bulungi nenga. He awakened my conscience. Oyomu. Nina clip ke nakueleza ka Reverend wakalabye omusajja ali ku TEDx, yeah. Actually njaga nnyo bannansi bamanye nti bye twogera. We are not doing out of the blue. I take sleepless nights olumu making research. Omusajja oyo omukutu abatuuliriza TEDx, yeah. Mukutu ogwo guliko information gy'okusanga eri critical nnyo. Why the 5 reasons why religion is making Africans poor. Ye yakwata perspective nenga munadini nenga yakuwa ensonga ze. So I think abantu abasobola okugaza scope yawe ne bategeera nti olumu we are not doing things ogamba nti on our own, but research ne betugobera biba bingi. Tutandike ne waliwo omukyala eyagize naga nti but his way of reaching things about witchcraft has killed several marriages in Balokole people. Some wives have totally abandoned their responsibility as married creatures. It's a pity, banange. Most of the time being spent in church. What kind of gospel is that? Ndoza kino wakyogera koluli? Yes. Era oyo mukyala nze nakoseza bwe nali ntandika because abantu abamu basinze kunyiiga because it's Pastor Tom involved. Okitegeera era waliwo yagambye yogera ku bali ba Bujjingo ffe totwogerera ku pastor waffe naye njagala oyo mukyala kyayogedde kiri nze nakozesa example era nanzijukira nayogera examples nnya tebazimbulidde bubuulizi ze nalabako nti abantu benjogerako abasatu abakyala abo abalinga buli kaseera agoba mizimu ate nga bakimanyi nti okitegeera story waliwo bye tutayisa ku mpewo naye nga I know, yeah. Yes. Nengamba bulungi nti ono omukyala yali nnyumba nga 5 okuva we tuli. Omusajja n'atuuka n'amugoba. Nga takyafa ku nnyumba. Sigambye nti bonna abagenda okusabira nze nkoseza eyo little sample space eyo entono ey'aba n'abantu bendabyeko. Okitegeera n'abeera nti amaka omukyala ali awo atandise okwonooneka inawe kankikozese nga bwe kiri just because alina waasabira emizimu mingi
okitegeera yes so nagireetanga sample space nti nalondamu abantu nze bennalabako sigambye general nti bonna abasabira obufumbo bwafa no but there are those omuntu yes oba tulowooze omuntu akwatidde general nti n'olumu abantu enkwata yaabwe kuba ffenna tetulowooza kyekimu oyinza okwesanga si byabuulira naye nga at the end oli n'atwala kirala ekyo ekintu nti okimanyi nti mwami wamala I think kankireete bwe nti bino byonna ebiri mu comments bye tujja okwogerako byonna obulokole abo bonna abadawutinga nze sinze mutuukirivu asembyeyo nange nze nnyini simanyi nakumanya naye nze kinasooka okukola mwami wamala kwe kutandika okwesomera Bible nga nze nga sigisomanga novo nga sigigugolinga because abakristaayo ennaku zino tufunamu ka section ogamba kamusooke mbikuleko wano ka section oba kangugolinga script eno ngamba okwesomera Bible ng'otudde wansi ne bw'osoma page emu ng'ogitegedde nti osobola okukwata sections za Bible kati nze nagamba kantandikire mabaluwa naye Pawulo alina ekintu kyeyali ayogera n'aba I think bakolinso ng'abagamba mwali bato nali nina kubawa mata nali sisobola kubawa nga miwogo hard food okitegeera naye bwe mugenda mukula ntandika okuleetayo kanyama ayina engeri nkirusenga omuntu ali yakitegeere bw'atyo nti boddira congregation yento eyakalokoka for example nenjimikisinga wamu n'amaze emyaka 10 nentandika obbasomesa type z'emizimu kino webiti ogenda okwesanga ono omuto ayinza okugamba bannange kwegamba kigenda mu maaso wano ate n'ekirala abantu kyebalina kyenjagala okubuuza abantu abatono ab'obwongo yabayaba obutono si kuvuma but shallow mindedness kyenjogerako nti di abasumba wano actually webakwata ku muzimu gwa corruption. Wow, thank you. Kuba jonna mizimu. Ogwo muzimu byonna mizimu kwegamba bwe tuba tugenze in detail of emizimu ne tugamba omuzimu gwa corruption guno katugusooke tugukwateko omuzimu gwoku okwawula nti ntunda edduuka wano kanteekeko scale ya njawulo muzimu gw'obubbi si mu gavumenti yokka n'akaduuka kasemberayo ddala ogwo omuzimu kangukwate nga tukutte bino mu busabo eddogo nti guno omuzimu nti kankwate ku gw'obwenzi guno ogw'okugeyaŋŋana oba kitegeera kanconcentratingeko ku muzimu gw'ekitta bantu. Yes, I hear you. Wabeeyo ampeereza link to that oba pastor Tom yajogerako oba some other pastor ajogereko to enlighten me. Okitegeera tetwazze kuvoola kwataakinga nedda. So go on. Yeah, ndowooza nakyo ekyo kikulu nnyo naye omukutu abantu gwe mulina okugobera for instance namwe okugenda okubeera nga mwongera okugaziya okumanya kwammwe because references inkulu nnyo TEDx or TEDx talks on YouTube guli verified taking a time owulirize ebintu abafirika bye batuyiyiza how to okubeera nga batukwata obwongo n'okukola ki different things so ebimujja kutegeana gye biva and why we are here during the program. Oyina ensonga gy'oyogeddeko enkulu ennyo Reverend gye yayogerako n'agamba nti once religion decided to concentrate or conceptualize on trivial matters nti essaawa eno waliwo ebintu bingi ebyapeninga mu ggwanga Uganda
challenges mpitirivu. Okusinziira kwa World Bank ekugamba kumpi buli financial year trillions and trillions of money are swindled mu corruption. But abantu bano tebabyogerako. Obiwulirako lumu na lumu and what obugosi muzimu. Olina omusanganira obwenzi obuli mu makanisa. Nga mu church mwe nyini there are people doing that nga ate n'abamu bamanyi abaweereza, but he's not speaking about that demon. Okitegeera? Naye waliwo eya clarify nze naga nti Pastor Tom teaches the living and transforming gospel of Jesus Christ and mostly about Holy Spirit. Ndoza yabadde ali mukula gagondi jagira. Then ono naga nti about mutundu the ministry exposes forces of darkness about 25%, which people are mostly ignorant about. It's fully backed up by how God's kingdom counters those forces and living right as a believer in Christ, 75%. If a non-biased person researched on this, they would find out this reality about Mutundwe. So he thinks I'm biased. Yes. Inchigamba 75% engeri lwaki asomesa ku mizimu egyo oba emiyeyo egyo abantu bagimanyi and how to handle them. Ndoza yabadde akuwabula nti omukulu kyakola nti agibategeeza for them okumanya how to handle those things mu ngeri eya Katonda. Munanga, I'm not biased, but it's a good comment. It's a good enlightening criticism. Nadde nkugamba nti kati olaba ezo comment ebbiri z'osomye zigamba hey, because originally when nali ntandika programu eyo nagamba I stopped listening to him way back. Okitegeera olwabino bye nali ndabye olw'ebyo bye nali mpulidde. So kati omuntu ng'ono ava yagamba hey, since you left kiki ekigenda mu maaso ye n'ensomesa, which is the constructive criticism that I'm talking about. Ate by the way wamala eno program fenna tukimanyi bulungi nti twogera waliwo just comment etalina nnyo makulu naye ngena giyisaawo omuntu eyagambye nti musoma scriptures mu luzungu kyokka program eri mu Luganda biki ebyo munnange na Bible ya Luganda okitegeera naye ate sometimes oyinza okwagala okuyisaawo ekintu ng'okozesa reading nga bw'olabye nti obadde awo osoma one of the gundi ya professor okitegeera. So bino ebintu tubijjemu language nti omuntu atasoma Quran mu Luwalabu oyo gundi emulemye ejjana. No, it's a language. I can have a translated Quran. I can use English. I can use a Luganda version. This is not a language problem. Tetugenda yo to the extent of stripping law. But ezebbiri z'osomye, those are good comments. Era nungi. Yeah, I agree, but I'm not biased. Yeah, omukulu agamba nti ekimubuuliza ekyo, one of the reasons knows how people can really tackle that thing in a godly way nti wamanya nti kino the way to handle it yensonga lwaki agibuulirako. Do you find a reason okubeera ng'eri wathi okugamba nti kyeyagambye nti ensonga lwaki abuulira ku bintu ebyo mbadde nti the ministry exposes forces of darkness ng'agamba nti ekyo kiri about 25%, which people are mostly ignorant about. It's fully backed up by how God's kingdom counters those forces and living right as a believer in Christ. So nti kwagamba ebintu ebyo abantu yalowooza baba bateekeddwa okubimanya, alina okubibuulira ate era abantu bamanye engeri gye bacountaringamu ebintu ebyo mu ngeri eya Katonda, and of which abanga ekiba ekirungi ogibuulirako abantu baleme ababadde ignorant batandika okubitegeera. Simanyi oba olina naawe olaba wakisusiza ne kigenda the extreme according to the first show you did.
Exactly. Oyo mwami olabe comment eyo kyayogerako. I understand. Tosobola kujjanga tosomesezza abantu about it. Nenze nkugambye nti ogenda kwesanga nti wekigenda okubeera dangerous. Yeri scripture gye nkugambye. I think it's over 2 Corinthians 3. Paulo yali ayogera ku yali ayogera n'aba he's one of his letters. Ndagamba for example bobo believe omupya kati oyinza okwesanga zino examples ezennina ez'aba n'abakyala oyinza okwesanga nga bambi psychologically ekyo ekintu kyamu affectinga eyo teaching yamu affectinga neddayo mu maka nga si bonna ng'abalala bo bali mature mu bulokole okitegera nga bo handling in a way of a teaching than in a way of scaring people. Nze wengambira nti over concentrated ku mizimu at the time when namuwulirizanga again I'll say it at the time when namuwulirizanga details zalinga so in depth nti bannange bw'olabanga ekintu bwe kiti omuzimu gufaanana bwe guti oba omuzimu gukola bwe guti ekyo kye ŋŋambye nti that is over teaching and going deep into the demonic world and so on. Kyekireetedde abantu bali oyinza okwesanga abato oba abanafu okuba nti bo bakikola literally nti bannange ekisaze emirundi 5 the examples ennabadde mpa naye tekijjaawo nti talina kusomesaako that side oba actually tasomesa nga omwe we yagambye asomesa ku bafumbo abuulira abantu that everyone can do that okitegeera naye musumba naye bino ebintu by'okugamba mbu omusumba waffe muveeko gweva ku basumba the men of God fe musumba waffe temubimunyigira temubiyingiza mu bino ebintu again Paul talked about it era in one of the scriptures awo ng'agamba abamu muli omwo mulwana nti nze ndi follower wa Paul nze ndi follower wa Apollo if you know that scripture ng'agamba banne mulekerawo okugamba nti nze ndi follower wa Paulo nze ndi wa Apollo nedda nze Paulo nakwata ensigo n'engisimba Apollo yajja kuwotaringa nsigo naye omuntu asinga omugaso Katonda ye yagiyamba okujaminating okukula so tuleme kwemenyaamenya nti ndi follower wa Apollo nze ndi follower wa Paulo yet bano omulimu gwabwe they are just on awotaringa on asimba naye akuza ali omu okugamba nze pastor wange nze ndi pastor wange ono okimanyi nti Katonda kati right now amazima agaliwo tuba tugenze nitukola survey of course fete tusobola gikola because tetumanyi ndowooza ya Katonda eri so broad ne Katonda alina bafollow abatono okusinga bapastors bapastor balina bafollow abangi nnyo okusinga Katonda balina so okuvaayo okugamba omusajja wamwogeddeko by the way ni pastor Tom oyo asobya ng'omuntu asobya kuba there is none righteous, yes asobya abasajja waliwo omukwano gwa Katonda the friend of God called David yasobya omusajja yasobya era ne bamusindikira someone who rebuked him Nathan according to criticism namugamba boss wakoze wano wakoze bubi wano according to criticism zolaba do you think our people like Bernard Dengulu, because the criticisms confirm they are overtaken by pastors beyond the creator? Simanyo observation here, where is the future of the flock according to of course according to the criticisms olina olaba nga tayagala oyogere ku pastor we tayagala okwena kyonna kwegamba there is nothing to be discussed about the faith. Where does the future of the flock or the sheep lie? Again, Mwami Omala,
comment ezimu nazagadde in their form of criticizing abitwayogeddeko ezimu waliwo ezimu ng'oziraba agamba gundi wano temukozeemu ensobi here and here. Don't you think this and this? That is a good comment. And wabula egamba nti hey guy wakoma okumuwuliriza naye okimanyi nti akola kino asomesa kino. That is a good one. But right now ekibuzo kyombuuzizza flock nga bw'ogambye bafollowers bagoberera basumba kyobola bavaayo abasumba bano okujjako ono alwana Bujjingo neyenyigiramu naye abasumba abasinga obungi bafollowa be babalwanira era tolina kyobagamba. For example, some of the ziyitamu olaba that cult mind eri mu bagoberezi nti omusajja waffe mujje mu bibuuzi byammwe eno kyano talina namakulu gwe wamala oleesa abantu abatalina makulu pasta waffe muveeko kakati naye ng'oyo omuntu bw'omugamba wamma Bujjingo ddala musajja mu kyamu agenda kugambira Bujjingo ate tonyumya n'oyo mufere naye atejjukira Bujjingo naye alina abalwanyi. So the church now has become a battlefield of not ideas, not a battlefield of creativity, not a battlefield of ebintu ebyandibadde bitutwala maaso naye a battle for those on the pulpit where the flock fights. Ani ayogedde ani oyo ayogedde ku pasita waffe omanyi they are not they are not fighting for God. They are not fighting the battle for God nti bannaye wano mukoze muti naye fighting the battle for abantu pastors. Obadde ngamba ku Mbonye waliwo omugobezi wa Mbonye gw'osobola okukeera ku makya n'ogamba ekintu kyonna ku Mbonye okitegeera naye nga someone else agamba sha oyo Mbonye nawe talina kyatugamba oyo mufere wa kuno kakande mufere wa kuno naye nga ye ayina abagoberezi bangi era woviirayo bwoti nga bajja bakutaagula. Yes, naye ne bano abasajja bano betugamba example again Pastor Tom asobola okukola ensobi tetuvaye ne tulowooza nti he's the supreme asobola okukola ensobi era ensobi zenkugambye ze example zenkuwadde nti nze nalabako ono yayokya ebifaananyi bya omuntu we yafa mumanyi personally ikinenga yakijja ku church. Yes, yakwata ebifaananyi n'abyokya n'akwata engoye empale n'azookya ez'omuntu afudde ninga ezize nti kati teri kuddamu kwambala mpale ndi mukazi siddamu oba legging oba jeans oba just trousers siddamu kwambala mpale naye ng'oyinza okugamba oyinza okwesanga pasita yakikoonako omuntu ye out of their mind na interpretinga birala nze nkuleetedde examples nga nazirabako tebazinyumiza. Don't you think we have to blame it to the people, to the flock, but not the pastors? Kuba ye ono yaba akoze interpretation y'enkyamu omusumba oba onenya waki anti musumba yayogera ku kiku ky'empale oba okitegeera aba yayogera ku kiku ky'empale then omuntu tasobola kubanga yakijjawo okuba nti eyayokya ebifaananyi by'omuntu omugenzi. There is no problem. Tewali kizibu kyakutereka bifaananyi bya muntu wange yafa somewhere as a remembrance. There is no problem with that. Oyo omuntu tayinza kubanga yakijja waggulu. Pastor talked about it. Okitegeera nekireetera ono kwegamba abantu nga bw'ogambye bafollowers waliwo balina levels ez'obukulu mu bulokozi. Waliwo abakyali ku mata ku bbeere waliwo abatuuse okulya ennyama
gwe ng'omusumba oba handulinze otya nga Pawulo bwe yagamba nti kati mufuuse machuwa kati nina obbawa kuki ku nnyama neera ne wembawo ennyama amagumba ngajjamu because temunnatuuka ku eyo level ebawa nnyama nga mulimu n'amagumba kati abantu abamu kye baganya okutegeera nti bano abasajja nga Pastor Tom gwe muvuddeyo nnyo ne mwogera bingi abamu okuvuma abamu okutyoboola he's not a saint waliwo wakyama naye ng'asobola okuba nti ye ali ku mulamwa we can't compare him with bano abasajja abalala waliwo yakompare ebyo ebiboozi byaba Bujjingo temubiteeka mu pastor gundi no naye asobola okuba nga yasobya somewhere somehow in his preaching in his ways and of which tekitegeeza nti tetulina kumwogerako tekigaana kumwogerako yes every pastor ate tekifuula nze mutuukirivu waliwo yagambye lyange okola ekyaki eyo sisobola sisobola okitegeera okwogera tekikufuula totuukiridde naawe but these guys tebakyagambwako by the way tebakyayina muntu yenna abagambako tebakyayina Nathan oyo yajja n'agamba gundi wakoze ensobi oli musajja wa Katonda naye wakoze ensobi tebakyabagambako no because wokyogerako bagambako endiga zennyini ezandigize nazo ziba shieldinga bushieldinzi nga zivaayo n'ebiso obira ebiso birabira mu comments and of course I came expecting that. When I knew there are people who are going to come out here. So simawulire. Waluwaganze anti wange asabidde wa Tom for more than 20 years takyaziika akoma ku kkubo ne jjajja wange taata we yakoma ku kkubo yadde n'ettaka era teyamuyiwaako. Truth is, he's a good man, but the teachings zeetaaga kutereeza. That is what I was trying to say. Olaba comment eyo. Comment eyo yeddayo kuli okwokya ebifaananyi. Yesu bwe yajja teyajja kujjawo culture yaba Israelites oba aba mwe yazaalibwa era yasigala circumcision yasigala ekyaliwo obulombolombo bwabwe yabulekawo gw'omulokole bw'ovaayo n'ogamba nze saabya lumbe nedda gamba nze njabya olumbe naye sigenda kukola kalombolombo bwe kati bino yes naye nga nze ngenda kuba musika ngenda kusika naye nze mbadde nsaba ensuwa tebagimpa sikwata fumu naye ngenda kusika era obulombo bwo ngenda bukola bwe buti Yesu yakikola okitegeera naye gwe ovuddewo nga oyo bwagambye siziika nze ebifaananyi mbyokya empale ogwo musango kwegamba ebintu ng'ebyo. So that is a good comment kitegeeza nti saze in attack of Pastor Tom. Ndozane kino kanjigatteko way back when colonialism was coming bajjajjaffe kuba tetwaliwo n'ebisomebwa ebiwandiikibwa batuga nti Abangereza bwe bajja ku ssemazinga wa Africa bajja ne batalaaga ensi ze bali balina okufuga ne bwe baagwa ku Buganda kuba Uganda teyaliwo by then Buganda bwe bajja abaali basindikiddwa bwe baddayo okulaba n'abakyala ne bamuwa amawulire ne bamugamba nti tusanze ensi Buganda eri ku ssemazinga wa Africa naye kye tusanzeeyo eri ku ssa erya Japan kye baawukanya ndowooza level bintu byakwogera nti oba tekinologi nga twetaaga bwetaazi kuteeka ku level ndala kakati bwe bajja ne balaba how powerful how intelligent how knowledgeable bakabaka yaliwo n'ebintu engeri twali tubikolamu enneeyisa the culture era ne baga nti twawukana nnyo na nsi Bungereza na Japan kati okudda because this is now the colonialism tactics and strategies balina okukozesa okubeera nga batucolonizinga naye tubatwalidde ki how tuba capturing ze tutya
bano bo bajja mu lutalo olw'amaanyi, not with guns and they are going to shoot us to accept, but they came n'olutalo olw'obwongo mindset. Era ebimu kubamu benjogedde nako abamu abali mu Buganda munda omuli ne Haj Abdul Nadduli naye kennyini aŋŋamba kuba waliwo enjogera gyenjogera neya ndoza omusota gwayita mu bbaluwa kuba tukimanyi eyawandiika ebbaluwa eyayita abaminsani tumumanyi bamissionaries okujja wano mu Uganda naye bo yali wini gye bali because they saw the culture eyaffe etayawukana nnyo n'Abajapan n'abaani simanyi oba Katonda oba amakanisa mangi nnyo Japan, I don't know, not so sure. Naye nkyogedde just in quotes because I know what's happening there. Naye bano bwe bajja okufuga Uganda, they had to use the tactics zonna otukwata. Kaakati era Haji yangako nti ndoza n'abamu baddako emabega naga Kabaka Mutesa by then akatego tetukaguddeemu because yali wini ya Mungereza ajja n'eddiini ajja kulage nti omutandika okwawula yawula kuba obulokole tebwaliwo by then baani obusiraamu bwaliwo but by the time they came ne bongerawo amadiini religion kakati awo tutandika okubeera nga tugenda culture yaffe tugisudde kyekikyoyogeddeko ekya culture sikyaziika saabya nnyimbe naye these things were done way back byali bikolebwa kambuuze twafa ate ng'eggwanga lyali litambula twali tukulaakulana compared to where we are right now. Abangereza babajja ne bagamba nti we are so knowledgeable, intelligent. What did we lose? Where did we go wrong right now where people don't reason? Way back nga Ssekabaka Mutesa nga reasoninga n'abazungu nga tebamala nga mukwata ku gundi ku kutu ne basika ne bagenda, but right now it's different. So colonialism and neo-colonialism right now ndoza nakyogera nawe nti it's rare okuwulira omusiraamu abasiraamu batono nnyo abaagala okuwasa mu balokole abasinga so that's what they wanted okutwawula yawulamu, and that's why omusajja Reverend okugamba nti 5 reasons why Africans are poorer, religion is part of them. Era engeri gye baaluka olukwe olw'okuleetamu religion ebirala tunabyogera by the way. Yeah. Sorry, okukatinga. That does not mean Katonda takkirizibwa talina kusinzibwa because bamuleetera ku lyato. But reasons apartheid. Yes. Bible yamuleeta. Yes. Kwegamba ye yakulembera okuleeta apartheid South Africa. Yeah. And the general Africa. Yeah. To colonization. Yes. Yeah. So kakati abantu bafendoza nekyo balina okukimanya nti otukolonizing otukwata bwetu tukuba botunulira byonna ebitulemeseza okutambula. I saw a pastor one time on the pulpit ngagamba nti nze sabuni bw'alinnya nfukamirira ku mavivi and I pray to God. You ask yourself, what does economics say about price fluctuations? What does economics say about demand, the law of demand and supply? Amafuta gali nyenti ofukamira osabe Katonda amafuta bei yake. Naye tebamufuna. Era bamufuna. Why? They don't work. Yes. Tebakola. Abasumba. Yes. Babalokole. Tebakola. So that statement, era I watched someone tebalina mirimu. Abantu nga bakuba engalo naye oli yetakuzza mu economy eri kugamba nti temwina mulimu tokola bitya, because I know abasumba bangi abali ku plan eyo ey'okujja abantu ku critical issues okubazza ku issues babalaga buli kimuzimu nti yes oyo muntu just yapikinzemu kantu kamu no concentrating ku ekyo ninga again Pastor Tom no tatuukiridde. Yes. I think Gwen nyini mulamawulire okimanyi bulungi recently he bought a TV at 5 billion. Yes, of course. CTV, abantu by the to give you details about that. C television land? No, Brutus Kajingo, kankutwale Brutus Kajingo, billboards zemulaba ku Entebbe airport. Ne billboards ezimu eziri mu kibuga Kampala.
omusajja bamuyita Brutus Kajingo gende Makerere gundi billboards eziriraanya Makerere University genda ku Entebbe Airport omusajja nyini billboards ezo ye Brutus Kajingo. Brutus Kajingo few years back nzo try to China mu COVID-19 oba ekiroza kifuna before COVID-19 ayagala otandika television ya CTV naye kati ne bw'ginoonya ku mikutu tekyaliko kati bino okukakakasa nti they are facts. Ettaka liri Naggulu ndoza aba Naggulu era actually yes aba Naggulu near Unicaf. Unicaf it is UNICAF Unicaf. Part of the people who are going to be recruited in that television yali nze kennyini naye natuuka nendaba red flags imperative ku speed nengana okusa omukono ku contract. That was 2021 I think 2020 or 2021 tujja mpola tutambula but television has not spent even 4 years on air. Right now bagitunze ne bagiguza Pastor Tom Mugwerwa owe Mutundwe. That television as we speak in areas ezobotana nga abakozi bagenze emyezi gyo yaddala nga Brutus Kajinga abakozi teyabasasula. Cause I interact with many people era CTV sigwe so kuvaayo bannamole bannaffe okubeera nga batugamba nti bannange we are not paid. Naye areas zakimuleetinga now Pastor Tom Mugwerwa enters in a deal with Brutus Kajingo to buy off the television. According to my sources indaga nti over 5 billion ze yaguze television yeyo CTV 5 billion. Imagine. Nayenga actually the interview I'm going to do it because some of the guys abali mu kugamba nti no fe basoke batusasule but it's alleged still nti Pastor Tombo yawako sente ezimu to Brutus Kajingo Brutus nabula ngabana tani nabasasulera up to now. Okitegeera neka kati awuladde ndoza ye conversation je twinza okuleta muganda wange 5 billion how many health centers either 4 oba nebo utakola nyingi no kolemu but it's a 5 billion shilling health center just one. It would be a mega one. You would help a whole community. Okitegeera bana abasajja tetugogerako in attack but decision making right now community yo yetaaga church yetaaga television really like you already have a radio station bino ebintu abantu bibatalaba bibateebuuza bibaveni ne batandika ku kasuka mayinja nsomna maji mavundu. Ask yourself right now community ye Uganda ne Pastor Tom Mutundwe yonna gyetaaga nti 5 billion ozitadde mu TV to preach. Oh my to God. Preach. Come on people. 5 billion health center essomero area 5 billion ne wobo genda tukoze lyabwerera ogenda kusasuza abantu nenga ligenda kutambuliza ku njiri kugamba ku system y'obulokole nenga somero ogenda kugabiramu ne ku bursaries omo ne o settings up something ekikwatibwako a health center, a school, something like that out of the 5 billion. What's the importance? Mugaso ki mwami wamala ogwa TV right now kuze tulina ezabalokole e Uganda wonna. Everyone is setting up a TV to preach. Is that Christ-like? Wow. Bwe tubyogera nga abantu bavaayo boogera bingi. Is that Christ-like? Emirundi egisinga mwami wamala nno Yesu yabuulira kitono. Ebiseera ebisinga yali akola. Actually ebintu bwataba mbyamagero ali ku kino ebintu ebisinga byali practical ebintu byakola sikubuulira because the TV yes ogenda gamba it's going to employ people but it's a way of preaching. Really? And abantu okubategeza this information is in public, is a public domain, it's public space. Just go to Google, type in CTV Uganda, Jalaba who owns it and the news related to it. Like right now, just of recent, Joyce Bagala, Honorable, or Umane Mpimiti, yajja ku floor ya Parliament, naleta information yeno.
Actually, I can't fear to say it. I was part of the people passing on the information. Naye nachetera ku floor parliament, workers or journalists or presenters had gone many months without pay. Naye I'm not so sure whether Pastor Tom ali gundi okubeera nga asasula amabanja and what. Okitegeera abaana abo, I'm not so sure. I still have to investigate, but still we need to question 5 billion zino zivaawa. Ziva mu bantu. Thank you so much. Abantu bane, yes. If they have raised 5 billion, for how long have they done that? But tumanya nti wa time frame, meaning these Endiga zino zisobola okusawo such bigger projects in the country. Yes. Ezigendo ziyamba. Yeah? Yes. We are not here to attack Obolokole ngabambwe badde balowooza. We are not here to attack Pastor Tom, yeah, over others abanajjeyo maaso. But their mistakes bavuddeko ku mulamwa, yeah, in this way. Yeah. TV teina mugaso. 5 billion TV. Oh my God. Great. Out of all the TVs, buli pastor right now in a TV, is that the best that the community gyolimu requires, desires? Byeyetaaga. Togenda kungamba aweerera abaana temugamba ka aweerera abaana. Criticize with brains. Come on. Okitegeera. Tukosa obwongo tugambe amachachi mangi. Kati right now ama TV, buli pastor akola TV. Yes. And the main aim ya TV is to broadcast mu Uganda. To preach. Come on, abantu bawulidde ekigambo. Yeah. Ekigambo kitambudde. Kampala ebunye ekigambo kya Katonda. 5 billion noziteeka e captura in a health center town obe guru Arua ve Kampala ko mutajja kwebuza even mutundwe mwennyini ko mutajja kwebuza ngamba nti the hooping 5 billion kyenawulirako amutunze ebyuma byonna buli kimu kyonna talina kyakwatako like license, because okugula license yokka it's really costly in Uganda when it comes to television. Ojakwe was that because there are different gundi eliyo chetwita mu television, there is hybrid, there is free to air. Hybrid yebera nga buli wamu osobola ogendawo kwegamba mu ggwanga lyonna kwegamba it is a cost, but to a reasoning person 5 billion. Oh, okay. Tugende ku waliwo waliwo okay bannange ebintu by'abasumba tugende mpola nze mbatya era siwolereza. Okay, bannange ffe abasabire wa Tom nga tetulabayo ssabo ye atani yayogedde ku ssaba ate ndowooza alina gwe yabadde waliwo ebitali makulu ndowooza yabadde alina gwayanukula. Yes, waliwo yagenda nti seba abasumba bo okkiriza naye ate abayimbi tokkiriza ate nga bo bali worse because they do it for fame. Those ebyogenda mu nnyanja bibeera. Yes, actually nani yakubuuza kibuuzo kino by the better direct nakubuuza ekibuuzo ku Pastor Bujjingo oba yes I think it was nti waliwo abasumba abakozesa actually a dog witchcraft. Because for me I've covered stories, there are allegations abantu abazze batuwa ne batuga nti tulina olumuje tubasange ekiro ku nsozi what and what ntinga amaanyi abamu bagajja abamu ne bagenda mu Tanzania kuba mutuula kunga. I've had those stories and I asked you that question no me I don't believe nti eriyo abantu abakozesa amaanyi ago kati actually kyembadde ngenda kugamba no yo comment ngamba asagamba konti ba pastor nzikiriza ndi abayimbi sikiriza nze nkyaga era nga bogambye mwami wamala proof facts singambo okitegeera si binombo abayimbi bakka mu nnyanja engamba abayimbi bakka mu nnyanja mwana waffe
nakuwa luli example mwami wamala eyo omuwala Erika bwe yagenda n'awongebwayo naye yafuuka agent wa sitaani yennyini nga boogerezeganya era naye kennyini kyateegaana yamulabako face to face nga bali mu maaso ge ng'akutte ekifi n'afuuka agenti we naye agenti we bwe yafuuka agenti we bwe yakomawo ku nsi yakomawo ne ssente abantu bano nabagamba tuwulirize nnyo parts ezo yakomawo na ssente za renti ne okuguliramu bakwano be beers really is that how much zeyafunayo sikayanya nti devil worshipping jeri era abantu bagira bwe bati but what are you showing for it kale fa abalabe eno tugambe oyo kyeyakola sikisobola naye maama mugaddiga muvundu ekintu kya Bujjingo kyewayogerako lwaki nze njakiwakanya nnyo nti Bujjingo nga bwe nnakyogera lwakuba nakyo tokiwakanya akosa nnyo olulimi akosa nnyo olulimi mwami wamala muganda wange Henry tokiwakanya omusajja mukwano gwange naye ozanyisa religion yavaayo n'agamba nti sebe emiti yaneeyo omukulu ayina gy'alaga ayina ensawo gy'atateeka wansi ensawo yagikebera ng'erimu ebintu omwana Zabwe yalaga nti sebo ensawo y'omusumba badde tagita okubala ebbanga eno naye lumu yali awo agitadde mu nnyumba okuba ye yali mukozi we neyebuza naye ensawo eno ebaamu biki omukulu agenda ogibikula ng'ebirimu anyway mwami wamala I stand to be corrected always era kyenabadde ngamba abantu abasinga mu comment section I stand to be corrected but in a reasonable way tovuma tovoola oba okitegeera kubanga nze sijja kuddiza nga bolowooza ate nekirala kyano si yange naye tuwuliziganya nga bwolabye titubadde tudda mu comments ezimu ezitalina magezi of course tuzirese okitegeera naye osobola okuba omutuufu mwami wamala nze ndaba side eno eyange egamba ono omusajja ekintu kyonna ekikwategana ne religion mwami wamala it's about kakasa tosobola kuŋŋamba nti Kibwetere yalina eddogo nedda yakakasa anti kakati ab'ennaku zino ssebo mwami wamala tugende ku baakola ebinene nze nkugambye tugende ku baakola ebinene omuntu nga Kibwetere Kibwetere sisobola kukkiriza nti yalina eddogo wabula yalina olulimi okimanyi nti right now mwami wamala n'ogenda e Kampala n'ofunayo just pastor ayina abagobereza abawera n'obagamba bannange nayoleseddwa ekiro kyaliro saawa 6 tuyina ez'ekiro tuyina service eri mega Yesu mwene ennyini ajja ebyo tubiwulidde ssebo sigwe busoosa tugenda mukwatako live ekyo bakikola dda ssebo bazze babikola okimanyi nti service ejjula era zajjula ssebo oba ontegeera kye ŋŋamba it doesn't necessarily mean nti omuntu alina eddogo sirikaayanya okay kyemali ngenda okubuuza nti owakanya nti teri basumba because sisobola bamenya naye I know pastor eryo si ddogo eryo ekyo kyenkuwadde example mwami omala example gyenkuwadde mutwe ogwo mutwe nekyeŋŋamba what I mean nti they are pastors kale in quotes they are pastors nga amazima matuufu basamize naye ng'akoze ekkanisa eno nkyogere ntya under a guise naye nga amazima amatuufu yakwata Bible naye nga ekituufu kiri nti what he's doing akola obusamizi obulongooseemu okitegeera oyinza obubeerera omutuufu sikaayanya by the way sikaayanya wojja okubeera omutuufu
nti banne waliwo abantu aboogera oba ne bakola ebintu ne babeera n'abantu n'ogamba for sure lino okay kino kisoboka okuba nti ddogo Prophet Sozi yagendako mu ggulu naye ali ku TV naga yagenda mu ggulu naye ate ye emmotoka ye was lifted ng'ali ku Northern Bypass paka waggulu n'agenda paka waggulu era eyo gya miitingira Yesu biki byonna n'akomawo. There is magic. Ogenda mu comment section wokakasiza nti ddogo gyeriri. Kuma comment section egamba oh man of God, oh my goodness, oli mutuufu. Oh man of God, kyayogedde ddala bannange, praise be to God, yatuuka mu ggulu ng'emmotoka yeri lifted up. Oba kitegeera ekyo kyekisobola okunkakasa nti eryo ddogo. Nenga gwokimanyi muganda Henry, I will tell you this. Okyali nti eriyo abasumba ayimirira ku kituuti n'ayogera ebintu nenga anyway ebimujja bimanya mpola. There are those ngazize ku kituuti nenga amaanyi siga Katonda inga ainako gyalaga. There are people babayita batya bana bakubi aboogera ebintu ebigenda okubaawo nenga si musumba sichi alinga ayolesebwa obuzemu sikulira. Waliwo abantu abo where they get amaanyi ago mbimanyi and there are those abali ku butuuti naye nga I agree kinenga amaanyi gyagajja actually oli mutuufu nga amaanyi gyagajja because oli mutuufu ku ekyo. So abali ku kituuti ndoza yeyo kyekyo kintu luli kye tuta clarifying because waliwo abagenda ejjinja kalooli ebimu ndooza mbadde sinabona ku byoge wamma yeyo comment gye nasomye gye wagambye nti gwowakanya abasumba ate nga abayimbi wenzikiririza nzijukidde waliwo omuntu for sure ate omuntu yasobola okwogera ebyemmaaso eyakuweereza comment eyakweza comment oyo era tomutwala lightly kubanga ali gundi nnyo industry agibaddemu and she has seen enough since amumenya linnya naye she has seen enough. Nyamba nekyakugamba ejjinja kalooli. I know pastors abagenda ejjinja kalooli. I know pastors abagenda nga n'ennaku ezimu afulumamu n'agenda Tanzania. Kati bino byenkugamba these are evidence based research ebimu nti like just because Maori twina principle nti there is no story that is bigger than your life nti bomanya nti genda gifulumya you're gone because we have pastors abatagala na kumanya nga ajja kujjawo because they are not on godly issues bali kuwamba myoyo. Wenzikiririza wamu wenzikiriza wamu ndabadde nerabiddeyo scenario emu oyo prophet wenzikiririza nti oli mutuufu ne sitaani yenyini alina aba prophets be alina aba mu Bible mwonna like n'abatuma ne boogera ebintu nga gyebiri byabaddeyo naye ng'amaanyi gaalina siga Katonda because of ebikolwa bye. So that one I'm sorry, I agree with you. Kakati omuntu nakwata maze kujjukira scenario eyo. Yes, omuntu nakwata apo mbukwata oli apo mbwera n'owonerawo n'otandika okudduka eri bwoti naye ekya apolloza si kipange bupanzi. Anti kati yoyo gwe twogerako yoyo nawe gwobadde oyogerako akukwasa tesi yoyo ati ono gwe ngamba ayogera biriyo bane simanyi oba ebyo ebintu bibaayo naye agamba nze oli no prophet kakati omu gwe njogerako nono prophet omu gwe njogerako sebo owa apo nja kweza kakiripuke owa apo seba mbulabye yanowonera mbulabye naye ddala abamulwadde oyo kyeŋŋamba ate abamulwadde oli mulalu omulwadde anti kyeŋŋamba nti ate oyo oyinza okwesanga nga takosezza eri ye n'akozesa mutwe anti n'afuna omuntu n'amupangamu
Size kuwakanya about that. Yes. Oli mutuufu because of that scenario jonzijukidde. Kati yeyo comment oli jagala kugamba nti sebo there are those pastors nabo nga bw'okyogedde nti ne Sitaani alina amaanyi ge. There are those. I agree with that. Nze never entered the church nga simanyi ku 31st nentuuka ku kituuti nga seba abantu ekkanisa eri maganja eyo mu myaka gyadda nensanga nga abantu abatendereza bambadde ebyambalo bagira bati balinga abalina ebiwaawaatiro nga actually ebyambalo nga babatunze balinga abalina ebiwaawaatiro nenga bali ku kituuti bagiramu bati ngolabya ddala angels flying mbo bali mu kusinza n'okutendereza nga naye nali nkyali muto saawe za mu ddakiika 10 n'enfuluma mangu nnyo okitegeera naye abamu era sosi zinga nti abamu be bagenda ku lusozi eyo olw'ejjinja kalooli naye nga amaanyi ga misambwa okitegeera. Okay. Nkutegedde. Mr. Wamala. Era n'oyo omukyala yeebale comment eyo, so I respect her decision. Kubasinza kusoma linnya lye naye it's all right. Eri abantu abaleta comment nenga hakati ono engeri gye mutegeera industry agibaddemu. Yeah. Believability weeri. Walo again, Mr. Wamala, I love you and your team. Now, don't forget that everyone will give account of every word he speaks. Mr. Henry and Mr. Junior, much respect, but several, I please request that after exposing these men of God, you please give us an alternative. If you are the people God has chosen to give us directions, please come back home and lead us to Him. We want to see Him. I know some of these men have made mistakes. We apologize on their behalf. But remember, every person God calls, He gives an assignment according to His purpose, different from the other referred. Peter referred to the Jews and Paul to the Gentiles. Can you also tell us that what God sent these men of God to do, they have diverted from it and are doing different assignments? Mukama achakuba ebigenge. Okay, he didn't stop in the Miriam and Aaron's generation. I hope you understand what I mean. Teach us what you are teaching. Okay, teach us what you are teaching. You might also have been God sent. I don't know, but leave the names of the men of God out of your mouth. Unless that same God told you otherwise. There is a lot to do among the followers than those they follow. Yeah. From your good listener and a concerned citizen, God bless you. That's a nice comment. Rakuba, atuka nabulamu naye. It's a good comment. It's a amancha ayogerako. Yes. Mpozi okumuddamu briefly. Tutandikire wano. Give us an alternative. Banji nnyo abazze bagamba nti bw'ogamba nti oli kati tuddewa tuzzeeko ki? I think mwami Wamala ekyo ekintu kizibu okugamba nti wuno omutuufu jangodde eno nedda. Okitegeera ate I'm not coming back to set up a church. Nfuna abagoberezi bali bengo byeri nedda. Naye issue eri bweti issue ya ekiri kye nagambye discern. Yeah, discernment. Yes. Bw'okira ku makya n'olabanga omusajja ono leero kyayogedde. Tekinkoledde okubanga lwaki siddayo nenyikira mu netegeera ku script eyo kale. Nakugamba nti sente zonna zolina mu nsawo ziweeyo bootamuza bigere ziweeyo. Yes, nze nja kuddako eno ngambe iyi naye ate really pastor kyayogedde bwekiti bwe kiri. Sigenda kugamba nti eyo kati eyo vaayo tewali mulamwa. Gwe ng'endiga, gwe nga follower, osobola okuddawo n'ojjamu n'ogambako kino kankitwale, kino kanneme kitwala, kino kankijjemu.
okitegeera simugambye nti kati muve mwaga makanisa mugende nze ne mwami wamala tugenda kukola eyaffe church tubayite nedda eyo point yoyo gyayogerako yes discernment kinsobola omugamba sosola nze gwogamba nyiza okuba nkale nze asinze n'obwonoonyi true nze ayogera sigambye mbu nze atuukiridde mbubi naye ng'osobola okwerabirako ku bintu ebyanze nga bwe namugambye example yange nze right now neekwatira Bible nengyesomera nempandiika notes wansi naye nga nkwata sigikutte mbu novel in the beginning wetandikira Genesis 1:1 paka Revelation yesembera ddala ka full stop akagamba amen njimazeeko yiyo no nja kwekwatira section zange right now nze namugambi nze ntandikidde ku letters nsooke ntegeere letters zino okitegeera bwe naavaako nsobola okugenda ku gospels kati nenzikwata zokka nengenda ku prophets nengamba kati nkutte prophets bokka nengamba God's law in the beginning the first 5 chapters ezo kanze nziyingiremu nzitegeere bwe bityo kwetegerera so kyensobola omugamba naye sinti kola church yange oba vaayo I think our time is fast spent. Let me see whether there is those are just on your dialogue kucha discernment. So true, it highly counts. Each one must study the word by ourselves and know the boundaries. Thank you. Regarding what to take and disregard, especially in this era. Yeah. Thank you. That is the answer. Those are there's a comment ezimu ezando za tuzimaziya there were these ones appreciating Pastor Tom, which is good. God bless Pastor Tom Mugwerwa to teach God people to wake up and repent before our Lord Jesus Christ comes. That's all right. Pastor Tom was called to preach righteousness and deliverance. Pastor Tom is preaching true gospel of Christ. Kuba omuntu ayinza ogamba nazirondo byemu ndoza sinagendeseeyo ayinza oga nti wamala nakuwalonzeemu ezitagira wasomyeko nnungi zokka zendese zesitalinaako facts waliwo ebyogerwa byesitaswayisa ku mpewo according to the way I handle myself so zendeseemu ezirimu okuvoola no n'endala zetutasobola ku enlargingako wano abamu abadde bagamba ebyessaabo biki no we don't know that and we can't place them here no zisinga tuzimaze I think you can wind up my brother ate tunalaba program endala mu maaso awe ya nagenda mu gulu episodes pozi webale kujja ku clarifyinga ebintu ebyo because obadde ojja ogamba actually abantu bonna babadde balungi mu comments abaogera ku Alozias abaogera ku Isaac kugamba bonna abazenga nenze nakutte direction yeno naye nga tezze kwatakinga specifically Pastor Tom nedda navuddeyo okugamba nti hey he might be a good guy oba ali mukumulamwa but naye asobola okuba nti wano yasobyamu n'afuna baasobya oba in the way of teaching one of the comments yakyogeddeko okitegeera mulimu abapya mulimu abakadde enjiri gy'obabuulira nga yonna eri geno bonna basobola gitwala in a different way naye nga it's good to have criticism ezenjawulo naye nga ziri respectful nga ziri insightful nga ziri kwegamba nga ziri respectful mainly so ezo ziba nnungi endala of course tetusobola kukwataganyira wamu tetusobola kuba nti ffenna tulowooleza wamu waliwo abavoola abo it's their own shallow minds tusobola obalekerayo nga we bali but it's a good channel keep following ono omusajja tatera gamba ekintu kya following because akimanyi it's obvious but keep following he's a good guy
abantu bategeeze nti kumpi wamala emyezi ebiri nga nkyakunoonyerezaako just okulaba information gy'oleeta. So I don't just bring people naye nsengejja ne nnoonyereza. Kansembeyo comment yaŋŋambye nti wamala oli ku kampeni yakulwanyisa abalokole ne tomalaako n'ezammwe eddiini zijjudde ebikyamu. Funa ebyokukola abalokole beeyongera bungi. Kale ne program tezikyanyuma. Thank you so much for following ebintu ebitanyuma Dorothy. Kinsanyusa naye yes ndi mulokole nze banzalidde Matuga wano. We are actually a Christian based family for all the years. Nsomedde mu masomero g'abalokole, but however bwenzenga ebintu bino nsoma go ahead okola research nokola kutya, they are pastors ababuulira enjiri ya Katonda nga ddala ekituufu. And there are those abatandise kanisa not for the foundation of getting man and what balina emirimu gyabwe. Ne there are those abaggulawo church abataggalawo na church. Yeah. So this campaign, Dorothy, what we are doing, if the message is not yours, let those who are aimed at receiving it receive it. My campaign is not spoiling siyakono no bakulwanyisa. No, what we are saying eriyo ebintu bye twandisuubidde bye balina okukola abalyowa emyoyo. Omuntu ali ku kituuti naye nga mwenzi. Really? We just sit back and relax as journalists? No. Eriyo omuntu ng'ali ku kituuti alya bisiyaga. We just sit back and fold our hands? No. Omuntu tumumanyi ali mu witchcraft. Me as a journalist ndi mirror ya society. Era bwe nsanga omuntu ng'ali mu ssabo nga bagamba musumba ekifaananyi nga nkirina, I have to expose them because kyekyandeeta ku nsi to do journalism. So ayina ekirala mawulire gano temulowooza nti tugenda gakola buli lunaku ndeete kyoyagala okuwulira. No, they are hard facts bye tugenda okuleeta. That's why bannamawulire on rare occasions tetulina beera nnyo na mikwano. We make a lot of enemies compared to friends. So mulina okuwuliriza ennyo, okusengejja n'okugoberera. Otherwise Africa is going to be poorer, Uganda is going to be poor. Nga abagenda mu makanisa abaana bammwe tebalina fees. I know I'm speaking about these things nga abaana bangi bakyali waka batudde, naye ababasumba bali mu international schools. Ababasumba they are paying 10 million, 15. I know of a pastor who pays 15 million. I know of a pastor who doesn't pay their workers nenga abulira njiri ya spirituality ya kusonyiwa kola na kutya. They are pastors. Most of the pastors, they don't pay workers on TV and radio stations. So I just sit back olokuba neme kwogera ku balokole. I think ekyo sijja kukikola. Whenever I see injustice, I need to speak up. Many pastors mistreat their workers. Many pastors, they don't allow freedom of expression inside their workplaces. Bintu bingi bigenda maaso naate ekinsanyusa nti abamu bwe tuvaayo nga Pastor Jackson Senyonga y'omu ku bemanya, you can't fear to say about it. Abaana bangi batukidde nga tasasula bakozi, but whenever we speak about it mangu nnyo n'asasula. So these things we can't look on. Neera twebaza n'abo ababuulira enjiri eya Katonda based on glorifying God, not glorifying a witchcraft. So my aim in journalism is to shine a light, okubabuusa, okwogera ebintu ebyennyini bye tulabye. That's why you never see me in court nti bantutte mu court nti twakoze kalebule. No, for the years I've been in journalism. So campaign gyendiko kituufu yakubeera nga ndaba we awaken the conscious. Buli lunaku nkyogera when I come onto the show, awaken the conscious of the people. Waliwo ebintu byembadde temumanyi. Oli n'abuulira enjiri naye nga emabega ali mu kwenda, ali mu kola biki. These things bize bibeerawo. Omuntu n'akomekereza nga avuddeyo atunze kilo y'omuceere $5,000. Oh my Jesus, oh my God, 50K just and we just sit back. Nja kusembyeko otyeno nti ekisinga okubeera nga kitwonoona olumu the silence eyonoonye nnyo eggwanga Uganda ne Ssemazinga wa Africa and fear, okutya n'obeera nga buli kaseera otya, bakukuumidde mu kutya, naye ekintu ekikyasinza okubeera deadly ennyo kwe kusirika. And as a journalist mba ndidde mu nsi olukwe whenever I stay silent on critical matters. Sigenda kusirika nga omusumba asobya ku baana, sigenda kusirika nga omusumba aluma bakozi. I know the pastor mu Kisenyi ayiyo obukodyo bwonna
obugoba abakozi kumpi buli mwaka ng'akozesa amateeka ono talina contract what and what. We can't just keep quiet as these things happen. Twetaaga okubeera nga bw'aba abuulira enjiri ku kituuti yakulokola alokoke naye kennyini. You can't have workers the whole year, they are not paid. Bw'okomawo okuva ebweru abazungu bakuwadde ssente to build a school, balitaddemu ssente at the end of the day essomero n'otandika okusasuza abazadde buwanana naye ng'ate essomero lya bwerere, you gotten money already. What kind of Christianity is that? So bino ebintu tujja byogera abatukyamu mutukyawe naye kasita tuba ne facts. I think Katonda ajja kuba naye akkiriza nti yes we did our part. Atakumira mpeera batukuumire. Nze muzukulu wa Gamuga Mwezi Fama tunakwatagana mu episode ate eddako akuume. Eyo ewedde tujja kukola enkya eya nagenda mu ggulu. These shows debate eyo giraba mu kitandikiro ekyokusaaga ate Pastor Tom abadde afunye chance nti ate tali mu controversy. Yes. Mbadde ne Mutebi n'aŋŋamba bwemba mwagala obufere bwa Tom nze ate mbubaleetera mufere naye omufere ono njogera ali ki eyeewombeeka n'akola atya naye nga muntu kyategeera n'ogenda ewa Kakande mbwera n'omutununya butunulizi n'ogweri. Come on. Mbwera n'akuwa apo n'owonerawo obadde oba oli mulema n'otambulirawo. My friend. Yes. Uganda y'enkya